okuva mwaka gulu kumurenda mwe 12 April nga 15 wakaita we miaka 19 buchanga lya Toyota Titanic libira eranga abantu 1557 bafira mu nyanja kiri mulala ya Atlantic Ocean eranga obujulizi buze bukungibwa okusobola okumanya nyali avunanyizibwa ku nsonga y'abantu abangi abafira ku lyato lino amata abiri Titanic ne Olympic gali gafanagana eranga gombiriri gazimbibwa mwaka gulu kumurenda mwe 19 waliwo obujulizi obulaga nti ku ntandikwa y'omwaka gulu kumurenda mwe 12 Titanic yaitandaba kumalirizibwa olw'ensonga nti ebikozesebwa ebisinga byatwalibwa okusobola okuddaabiriza ebisago ebyali bituuse ku lyato lya Olympic era nga kino kye kyaviirako abali bazimba eryato lya Titanic okutta ku bigere basooke bamalirize Olympic mu mwaka gwa 1912 mu mwezi gwa March amaato gano gombiriri gasembwa okulabwako gombiriri mu kitundu kye Belfast era nga gasimbula okwolekera ekibuga Southampton wabula waayitawo mwezi gumu gwokka eryato Titanic ne lirabwako ku mbalama z'ekibuga Southampton nga kino kisangibwa mu ggwanga erya Northern Ireland mu kitundu kino we wali aw'okusimbula abo abali bagenda okuseegerera ku nnyanja kiri mulaala okusobola okwolekera ekibuga New York buno bwe bumu ku bukakafu obukulaga nti Olympic lyeryato lyasaabaza abantu so si Titanic ng'abasinga bakirowooza juni w'omwaka gwa 1911 September eryato Olympia eryato meregana n'erinnaalyo eriggwanga erya Bungereza era nga yali agoba eryato lya Olympia yali Captain Edward J. Smith ng'ono teyanenyezebwa wabula nga yeeyongera maaso okubeera Captain w'eryato ng'ennaku z'omwezi 2 ne 3 April ng'ebula ennaku 10 zokka okutuuka ku lunaku lw'okusaabaza abantu ku lyato Titanic Captain Edward J. Smith yalina okutendeka banne bwe bali ku lyato enkozesa y'obwato bwa lifeboats wabula nga yasazaamu enteekateeka za bino byonna nga tawadde ensonga ya simba lwaki akikoze wabula ng'abasinga tebakitunuulira Titanic yakolebwa ng'erina okutuulamu abantu 1357 oluvannyuma n'eteekebwako lifeboats bwali 18 bwokka obwali bulina okusaabaza abantu 6-5 ku buli kaato naye nga bano bonna bwebagatta ku bwate 18 bali balina okuwera abantu 1,178 eryato lino nga limaze okutomera olusozi lwa balaafu buli kaato katulako abantu abatakajjuza nga n'akasoko okutulako abantu kaliko abantu 28 bokka kino nekitegeeza nti abantu 76 be baataasibwa bokka mu kifo ky'1,178 so nga abantu abali ku lyato bonna bali 1,224 obujulizi bwongera okulaga mu mwaka gwa 1985 Septemba nga lumu ekitongole kinoonyereza mu ggwanga lya Bufalansa kyazuula omulundi ogwasookera ddala ebisigalira by'eryato Titanic naye mu kuzuulibwa kw'ebisigalira awali erinnya Titanic kyazuulwa nti ebigambo byali bisiimuuseewo naye nga kwali kusigaddeko ennyukuta 3 zokka M P ne Y ebyali bitegeeza nti eryato lino lyali lisobolera ddala okubeera nga lya Olympic obujulizi era bulaga nti Edward J. Smith yalina obumanyirivu bwa myaka 26 ng'asaabaza abantu ku seriyanja Atlantic kati nga mukyo yali amanyi bulungi na wa awayinza okusinkanibwa iceberg kale ngeri abatunuulira ensonga bagamba nti yakikola kigenderedde eryato lyamulaga bulungi nti gyagenda maaso waliyo olusozi lwa balaafu nga yali asobola bulungi okukyusa eryato aleme kutomera balaafu ono wabula sipiidi yayongeza nnyongeze asobole okutomera iceberg era abantu basaanewo namukyera bujulizi bulaga nti kyali tekisoboka eryato Titanic okubbira lwa nsonga nti lyali likoleddwa nga lisobola okusesebula iceberg ng'ekyalina okukolebwa kukyusa maato Olympic n'asigira Titanic kale ng'olwokuba nti yaliko n'ebisago kyali kyangu okuyingira ingiza amazzi ate nga n'eyingini ezimu zaali zikubye kati ng'olwo Olympic ne watomera kyali kyangu okubbira mu nnyanja eryato Olympic lyatomera iceberg ku ssaawa 5 ez'ekiro era kyalitwalire ssaawa 2 n'ekitundu okubbira mu fuuti 1,13 wansi ku ntoba y'ennyanja ze mayiro esoba mu 2 Titanic si ye yabbira wabula Olympic ng'obujulizi bwe bukulaze.